الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حبيبي تيوا الله جل جلاله يتوي تشنجرا تشوف السلام تشيمو يبزا يديني يوكا نغابولي تشيغواو تشايو جيرو أكودا Qur'ani bwe tutakifuna olw'obukendeevu bwaffe bila shakka mu hadith z'oweekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwe tutakifuna mu ahadithi mwakuwaluza abasahaba oba batabi oba batabi'i tabi'in oba abasika babannabbi abamanyi. Ekitabo kino kyenkutte bakiyita Almusannafu ekya Abdurrazzaq. Imamu Abdurrazzaq musajja mu Yamani munnasanaa, musajja Abubakari Abdurrazzaq bunna Hammami bunna Himami bunnafii Alhumayri Alyamani Aswanaani yazaliwa 1026 Hijiriya. Buli wemba ngenda okwogera ebintu ebinene ngezaako okuddayo ku bakadde. Hadithi zino ziri mu bitabo bingi, naye nagenze okulaba nga Imamu Ibn Munziri rahimahullahu ta'ala musajja ali myaka 6 muzito, nawe ebitabo ebirala ninagenza okulaba ono ate yabasinga obukadde. Musannafu ekya Abdurrazzaq yazaliwa 1026 Hijiriya, 1026 Hijiriya. Imamu Bukhari mbadde ndaba wano, Imamu Bukhariyu ate ye yazaliwa Shawwali nga lumu 1094, 1026 no 1094, kitegeeza ono yawangaala, ono naafa 211, 211 bwe kiri 211. Kitegeeza Imamu Bukhari yayina emyaka 17 ono naafa. Ndoza kati nanyini kitabo mwe tugenda okusoma tuzeyawo ku Bukhari tuyiseewo. ono muzito, era bafuqaha bakozesa nnyo ekitabo ki olwokuba nti nno hadithi tuli mu bintu nagezezaako okulaba embeera eno. Manki bakyetaaga n'oyogera ku mbeera bila adilla, kyongera okunyweza abasiraamu ku sunna z'oweekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, okwongera okukakasa, tukikakasa naye nti Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulullahi mubaka wani. Kati ebintu binene ebigenda maaso ku Supreme Council tebyakabeerawo, bizze bibeera beerawo, ate si ku Supreme Woka n'emizikiti gyaffe. Kizibu nnyo lwakuba nti Nalla jalla gye yatusaasira kati wano kwali dina abidi bitutteko ku myaka, naye luli eri waliwo fitina we yasitukira nga ngaokumala emyezi esatu temuyise emikono mu maaso. Allahu akbar, myezi esatu naye abasajja kasita baatula ku mmeeza. Walai kyova olaba ye muntu okubanga aweereza ku lw'eddiini,
ngabadde obuweereza bwe ddiini. Nze n'ekintu kye mbadde ngenda neetegereza, bakyamaani bangi ab'emizikiti mu basajja abakulu abali myaka 5, 6, 7 be bawa obwekyamaani kubanga bo baali bamanyi kuweereza ddiini edda. Naye bwe baategeera nti bayimaamu be bakama baabwe, emizikiti egyo gyonna gyonna bakyamaani bakolaga ne bayimaamu kubanga bajja bo baali baweereza ddiini, ne taabu weri be bakyamaani ate abavubuka ogwo musiba be bakyamaani abavubuka be baliwo be baamiiri, muzikiti gulina imaamu ne guba n'amiiri, kati oyo tata kati abatabuliki naffe nno twewuunyisa, muzikiti gulina imaamu ate guyina amiiri kakati oba ekyo kati ate mwakijjawa ogwo nago ne guba musiba. Tebata era egyo tegigwamu buvuyo, tegisobola kugwamu buvuyo, era ezo bid azizitawanya supreme teri kirala ebyo kubanga nabo balaba era bakitegedde. Idhan babul fitani si kyabwenkanya kugenda ku misomo mirala nga waliwo embeera eyeetaaga oku ng'ate yayogerwako dda okusikayo omuntu agambe omuntu anywera. Babul fitani ekitabo nanyini kitabo mwetugenda okusoma mujalladu gwa 11. Allah jalla jalla tumwebaza nti ebitabo byonna byonna ebisinga obungi bamutaka mpozi nga tekinnafuluma. Nze ne byonna badde emaka abantu bagula TV bagula ki, naye nze kiro zange nzigula mu bitabo. Bantu bajja n'amakanzu bajja n'engatto bajja ne TV, kati nze TV nze atalaba TV bajja naki, nze ngula bitabo ngula biki. Kati ate n'olaba seeka ye yaguze TV ng'ava emaka gwe n'ogula ebitabo ate n'atuuka eno n'osomi ate n'awakana kyokka ye nga yajja na TV ye sente zazigula mu TV kakati tayagala kugula bitabo. Nyumba yeddiiro lyo lituukamu nga mujjudde entebe na dayiningi na hufa ate amaddiro g'abalimu abala mujjudde bitabo kakati ate bwoyoga ate awakana kakati omusajja alina TV ne dayiningi awakana ki? Ebintu bino nno nga byabwino ene ddiini nga yabwino. Babul fitani omulyango gw'ebike. Muhaddathana Ahmad bun Khalidi qala haddathana Abu Yaquba qala akhbarana Abdu Razzaq qala akhbarana Muammaru oba Muammaru byonna bituufu ani Zuhuriyi qala tharat lfitinatu waduhatu nnansi khamsatu yu'addu min Quraishi معاوية وعمر بن عاص ويعد من الأنصار قيس بن سعد ويعد من المهاجرين عبد الله بن بدير بن ورقة الخزاعي ويعد من ثقيف المغيرة بن شعبة. عبد الرزاق nga jeyo je kivudda ni Zuhuri. Zuhuri ono tabi ono Abdul Razzaq tabi etabi'in. Zuhuri yazali wawo mwaka nganka wembasi atana awo Imamu Zuhuri oyo munene nnyo oyo tabi yasoma kuba sahaba bokka. Agamba ebikemo byasituka ku bantu bali batano. Tharat lfitinatu wa duhatu nnansi khamsa. Duhatu kikozesebwa abawarabu bakikozesa omuntu kagezi munnyo naye nga amagezi ge obugezi bwe kwegamba bukosa nga bw'olaba omufere afumba ekiboozi kugamba ateekawo ekiboozi ayina naye kwegamba nga amagezi ge gakola ki. Kati efitina ebikemo byasituka ebikeme ebyasooka okusituka mu busiraamu ne fitina ebyaliwo wakati w'abasiraamu basahaba abaabirimu ennyo baali abantu aba radiyallahu anhum yani
olulaba lwabwe tirwali lutuufu. Bakola ijitihadi ne bakola juhudi kubyetololera. Asooka agamba yuaddu min Quraishi, abamu babaliwa mbo Quraishi, yani bali ba Quraishi nenga siba muhajirina. Wolwe njawulo wakati waba abasahaba bali aba Quraishi nenga tebasengukana wakitibwa Nabi Muhammadi, basira mu kaluvanyuma lwa Fathul Makkah. Oyo Muawiya wa Amr ibn As abamu kaseera kefitina enono. Amr ibn As yali musajja kagezi munnyo nnyo, naye Nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba, idha hakama la hakimu fajitahada thumma aswaba falahu ajirani. Sengo mwalimu yenna obaseeka oba omulamuzi abake ensonga gyalabye nga atunudde mbitaba atunudde mu nusus n'ateebe ekituufu, falahu ajirani, afune empeera za mirundi emeka. Ne wa idha hakama la hakimu fajitahada thumma akhtaa falahu ajirun. Ni ate sengo omumanyi oba omulamuzi atunula mbitabo nanyiikira nayogera ekikyamu oba kyakola kyazza eri abasiraamu nga kikyamu, falahu ajirun, kubanga atunudde mbitabo. Kati Muawiya bin Abu Sufyani radiyallahu anhu yali musajja gavana we Shami, eyamuwa obwa gavana yali Uthumani radiyallahu anhu. Nga bwe tunaba waneeno katugambe nga Supreme Council Mufti ne waba original kadhi we gundi. Kati ate Amr ibn As yali gavana we Masiri, oyo yaggulawo nnyo Masiri. Efitina bwejja bakhawariji n'abasajja abaali abayaye we baakoonaganyanga Uthumani amaze okufa. Uthumani amaze okukola ki? Era nga bamussa waliwo ebintu bingi kubanga bwe tunabiyingira mwati tujja kusoma tarekha alyawo. Allah kyovula bannaye, wallahi efitina mbi. Okulwanagana bannaye kw'abasiraamu olaba yakosa basahaba. Allah kati atefe era abaali abanene abaali abasajja ba imaani baava mu Madina. Kyovula buli okulwanagana bwe kujja ewantu n'entalo Allah jalla jalalu wasitula irimu n'agijja mu kitundu ekyo oba muzikiti kasita kwajja e Madina, Allah najjawo irimu n'agitwala Kufa, naye nga irimu agijja walese ekitundu ekisinga ebbeeyi bwe kigalamidde nabiyuna Muhammadin kali gweyinza tugamba nokusupulimu aliwo irimu. Oyinza kandi nwayo buli kaseera balimu kwenyweza kooti bibalowooza n'abandi badde abalimu abandi somye ebitabo gwe mufuti omuwulire emirundi emikanga asomesa ninga musajja mumanyi lwaki kubanga buli kaseera bamuntalo ate bamuwabidde wano atali mu ttaka ly'ejindi atali mu gi n'erimu yajyerabira kubanga eno erimu oba togisoma ogikola ki ku buli kaseera byabaamu ate kakati kati saawe n'obunkenke bwaliko kooti high court obiyita bitono ebyo obiyita bituno. Kakati Uthumani bwafa kagwamu nnyo. Muawiya bin Abu Sufyani nga balonze Ali bin Abi Talib, Muawiya yagaana okukkiriza waliwo abaamugiriragirira n'agamba naye baani abasse Uthumani. Kati awali ebintu bingi byotateekeddwa kuyingira mu kubanga wakati wa basahaba ne basahaba kubanga bonna bakhawariji baali awo wakati n'abasajja abayaaya abannanfuusi n'abasajja abayudaaya baabakoonaganya. Kati ono Amr ibn As yali kagezi mu nnyo nnyo era kyovola bakasita waaliwo olutalo nga Ali bin Abi Talib agenda alina ejje lye abyebyafaayo nga bagamba yali awangudde naye Amr ibn As n'agamba oludda luli Muawiya n'agamba tuwanike Qur'ani. Kyovula bamulutalo omuntu bwakola bwati emikono baliba basa wansi ebitala kubanga bamanya nti ono bakiyita batya ekyo mwebambega ekyo bakiyita batya kubanga ekyo engeri gye mmanyi nti no muli bannaba mwebambega ebyo mwaba bimanyi omuntu bwakola bwati nga waliwo okulwanagana n'agira bwati emundu ekyo bakiyita batya
Assisi nze fire. Aha. Okumanya basa obayo yali mukujju kujju. Amuru asa gama na gama tina a tetuwanika mikobula muteke Qur'an ku masu tuwanika Qur'an tubalage ntino katuwa tunamaze Qur'an. Bweba wanika Qur'an ne Ali ibn Abi Talib mwali wabantu abamweli abamweli pako. Ngane si balungi. Era bakhawariji awe bava kandi bamugamba ntino bali ba tulamuze ali na gamba Allah yamwa ilham Allah yamutegeza ngakimanyi bali balimba na gamba atulumbe bande bagamba abantu bakiza tulamuze Qur'ani atego yagalagana kati awo na bagamba atugende balimba ne bagamba kati awo mutundu tundu gulinda tene kivula bwe bava bakhawariji ne bava ku Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu nenga bali bali balimba nebirala baleta yeri omuntu neno omuntu betulifuna akasera tuliyogera tarehe hoyo nebaga abanaye tusewa nsebitala ewa maawu ya nebavayo ne wa Ali nebatesa nebagamba banaye katusazeewo Ali ibn Abi Talib yaveko ne maawu yo busilambu koleki wakati kati yao watebe ati ni wabawa wabichusa nagamba balibo kabe bakiriza neema au ya mukule kati ebintu byali bitirivu nyo efitine yajja mu umma kacheta go kugira nga tujigize bulungi kubane just na chenja gadde nti ebikemo byatambulira ku bantu aba ababiri bali ba Quraishi Muawiya sigama ntino basibano bano sibamuliro a inzo gaba bali ba a wabule kwegamba embera kanko kyo kulabira ke kyangu ngabo olaba wa nefitina we inzo kusituka kualidina nenga abajirimu wakati kwigamba nga imamu emabega kuwa neno waliwe seka dinani ya imu kakuwa na yogiriria nenga bulimuntamu ulira seka siviri bulimuntamu ulira adinani natukano kaba kati olabe ebikemo obibamu wakati abayewe chiseka bagamba bino baliba gamba bino kati ate fitina banaye zito wanga yingi demu abayaye Allah bala bachichilala anti wakwato omuzindalo yewe Urumu yingi demu abantu abata sala Antu busina mbubaluma Baba gambi bali musipana Antu muziba gumenye katiba jabuzi Bayingi nati bayina na uzu Beba budala Sura Katiba babazibu Muteke doku kubanga Mubala nyo kubanga chimubiri ya kubie da Yengo bamu gamba guwa kubaka Nenga ateba ambi Ayenzo kubo muntu omuchamu Nenga ya galadini Katiba baba yaya baba kulachi abatumeza omulala wa yuaddu min al ansari ban ono yali mu ansari ba al ansari qais bin saadi radiyallahu anhu wa yuaddu min al muhajirina banu bali ba muhajirina abasenkano wishi banabi muhammad abdullah ibn budairi bin waruqa al khuzai wa yuaddu min thaqifi ya mughira bin shu'bah tegeza luwa abantu abasobola okuba yani ijitadi yabwe teyali ntufu ne nabi sallama yabawa empera tugende ku kino akhbarna abdur razzaq qala akhbarna muammaru an ishaq ibn rashid an amri ibn wabisa al asadi an abihi qala atunyumiza na tugamba inna labil kufa nalindi kufa fi dari ngandi mu nyumba yange idha sami'at ala babi dari nempulira ono yali mu nyumba ye agenda okulira ku mulyango gwe nyumba ye ngolo omuntu akonkona agamba assalamu alaikum atola salamu ona atunyumiza ani ishaqa bin rashid an amri bin wabisa al asadi an abihi qala ngajjaku abi ngajjaku kitawe yanyumi anga agamba yali ekufa mu nyumba ine waba wa mutolira salamu ali ku mulyango bwamalo muto ya salamu na agamba ali ju nyingire atola salamu kutu atugamba wa alaikum salamu damu salamu na agamba faliji na mugamba yingira falamma dakhala idha huwa abdullah ibn mas'ud agamba gwe yagamba okuyingira bwe yayingira agenda okulaba nga yomu kubanene ba abadira Abdullah ibn Mas'udi Abu Abdurrahmani radhiyallahu anhu wa arda
Sahabi Ali Jalil uyu munene nyo agendo kulabanga sahabi ya yingide Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu bwa yingira qala faqut ya aba Abdurrahman namgambo wange tata Abdurrahman ayatu sa'atu ziyaratu hadhihi esawe no jonambulideko kiringo muntu najja enaku zina akasera akazibu sawa munana mwebase ne waba wakonkona nayo gerinya no gamba wale utegera butegezi kati yajja mukasera nga amubuza tata Abdurrahman esawa jojiddemu wadhalika fi nahari dhahira kali kasero musana nga mungi nyo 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 nga bantu batambula sika shinde echo bakimanyi naba wali wakasera nga tebakiriza na bantu genda kusala jjama mu kyondo kya Buwarabu ngo musana ngerewe bakwata ngo ogulimu ne government ekusiba kubanga ogubera mu bubezi ofuna obuzibu nga mungi nyo kati namuga yewonya Abdullah ibn Mas'ud tata wa Abdurrahman radhiyallahu anhu nagamba twala alayya naharu ekiro kimpa amisana gumpa amakulu mbaddawo ngwa obudde tebuziba nga akaseera k'emisana ndaba kawanvu ye fatadhakkarutu man atahaddasu ilayhi ningamba nyinza kunyumyako nani Ibn Mas'ud ad-Damon qala faja'alu yuhaddith ani rasulillahi sallallahu wa uhaddithuhu atugamba sahabi Abdullah ibn Mas'ud na atandiko munyumiza na yononga bwamunyumiza na nyini nyumba amakuru benyumiza ne Abdullah ibn Mas'ud yenga amunyumiza ajja ku ekitibwa nabbi Muhammad yani amugamba hadithi qala thumma ansha yuhaddithuni faqala natandiko kumunyumiza ibn Mas'ud namugamba sami'tu wanawenjagadde rasulullah sami'tu naulira rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu naulira nabi sallama anga agamba takunu fitinatun ibn Mas'ud kati anyumizo ono kati ono yatugamba namugamba namulira anga agamba wajja kubawo ebikemo efitina naimu fiha khairu minal mutaji'u alibera yebase mu bikemo ebyo yani yenga yebase nga mu bikemo we biri bigenda maso nenga yebase ajja kuba mulungi nnyo okusinga agalamidde agalamidde bugalamizi awulire bigenda maso naye alibera yebase nga bitinta oyo ajja kuba mulungi okusinga agalamidde walmutaji'u fiha khairu min alqaidi atali bagalamidde mu bikeme ebyo ajja kuba mulungi okusinga atudde atudde butuzi aliyawe fitine tinta kwalidina ku supreme ya atudde buki oli agalamidde ajja kuba singa atudde walqaidu fiha aliba atudde khairu min alqaimi alibabi tudde mwajja kuba mulungi okusinga ayimiridde awuliriza saidi zonna aliyawo alibatudde ajja kuba mulungi okusinga koze eki ayimiridde wala qaimu khairu min almashi aliba ayimiridde mubyajja kuba mulungi okusinga atambula bwaddeno obukukuru bukolebwa atambula deno atambula deno oloza akola ku bantu dda wane awulira bwagenda ko mu kiseka awulire bwagenda ko wa naye aliba ayimiridde obuyimirizi bwamala okusala na nafuluma nayimiirawo oyo ajja kuba ate mulungi okusinga atambula obutambuzi walmashi khairu min arrakib aliba abitambulamu ajja kuba mulungi okusinga eyebagala warrakibu khairu min almujiri ate aliba yebagadde nga ajja kuba mulungi okusinga ona abiddukira bwadduka eno kati naku zino okudduka oyinza okugamba akasimu teyetaaga na kuvuga owayi wagategedde owayi wagategedde omanye kiri kwalidina omanye kiri kuwiriyamu wagategedde aliwo gasaasaanya tasaasaanya misomo okujjako efitina
ye mu fitina mwakolera. Allahu akbar, qatilaha kulluha finnar. Masudi agamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bonna abo bonna bonna balibera mu fitina yonga bajetabiyemu wadde oliba otudde butuzi nenge egenda maso oliba owulira buwulizi otambula wadde oliba webase mu yogalamidde bonna balifira mu fitina eyo finnar. Kasitebi kemo bijja muzikiti gwa mweyo najo wangalira ku byalo ni watandika okubawo okulwanagana nugamba anzi nsirise busirise mpuliriza sayidizo nazo nazo naye kati ogenda kulira katiraha kulluha finnal. Qala qutu ya rasulullah wa mata dhalika. Masudi anyumizo na gamba abuza nabbi echo kiribawo aha embera akasera kukaliba katia kiribawo di. Qala dhalika ayyamul haraj kajja kubira kaseranga ka kuyiwa musayi entalo mu mizikiti nga nyingi entalo mu basiraamu nga nyingi nga buli wamu mu mizikiti ntalo ekyatemu banna Kampala ebyo mubimanyi tufunye kukawewevu naye emyaka kumi egiyise Allah nga bwe lutaba nakaseru luli kuiriyamu bwe lutaba kuiriyamu sipulimu sipulimu kibuli tubadde tukakanyemu bwe lutabawo kati awuzaga nezikakana ate wali ewasirifu okumala emyaka ku mirembe gy'aba muzeeyi bana abaafa ate alijina nesitukawo nemala emyaka nga mukaaga nenge kisinga okuleeteza entalo kasite nga baneegaana gwe kasitolaba abantu nga bakaaya n'ewantu pirawo ekita kusibuli mu busiddiini kati mu myaka ekumi emabega mukikola ki kaakati agamba okuyiwa omusaayi kaseera kajja kuba kakuyiwa musaayi entalo nga nyingi kutu wa mata ayyamul haraj. Ibnu Masudi abuuza nabbi okuyiwa omusaayi akaseera kalibaawo ddi ekwegamba mbeera eriba etya kuyiwa musaayi kutya wano wensinga okwagala nagamba qaala nabbi salama nagamba hiina la yaamanu rajulu jaliisuhu akaseera we kalibeeranga akutudde okumpi tomwesiga. Sike kasera kano ketulimu ulabi bigambo vya nabi uyu simba kwa Allah abange zizimu kumujizati Rasulullah aliba akulio kumpi nga tumwesiga mazima basi mazima wanji zanyano ono mubaka kubanga biyogeranga bwalinga buki kubanga bubaka eyamugamba nga Allah yamanyi ibiri bawo wano kyesigani njagalombuli ani go kyesiga nga musiramu nogo gatta naye ebigere yakuwayo nti abo batujju oni go kyesiga nabi salama akaseera kokuyiwa omusaayi kagenda kutuuka nga hina la yaamanu rajulu jaliisuhu mu kiseera nga omuntu teyesiga gwatudde naye qala fabima ta'muruni in adraktu dhalik azamana. Masudi agamba nabbi akaseera bwe kalituukaako tukole ki ongamba nkole ki umma bwe ndi basangawo mbagambe bakole ki senga kaseera kajja kati bino byolina okukola gwe ng'omusiraamu olwokuba buli muntu tetumwesiga buli muntu tetumukola ki olaba bana abasajja abatunyenya baagala okumenya wano balina abasiraamu bannaffe betubeera nabo ababawaga oba ekyo badde tekimanyi nga basala eswala ezi bebakima eswala nga n'okusenya basenya nga nawali eri muwuzu asunsula ekirevu wallahi oba ekyo badde tekimanyi ka nabbi salama agamba akaseera bwe kalibeerawo fabima ta'muruni in adraktu dhalika azzamana qaala ukfuf nafsak. Allah wayadak toyingiranga mu fitina tafsiri endala obeeranga ku saidi toyingiranga mu fitina olwanyise
abakulembeze bwekibanga tolidede kubabeerako imaamu wo wamma no ba imaamu wamma tetutegeera sente gye ziraga kati ntandise togendangayo tokolangaki wadkhul darak yingira mu nyumba yo adaru abara bakikozese banyumba yo nanga nechikomera ku ekiri ye daru kubanga lo daru ne bayitu chivula bayage na chilete wadkhul darak bera wakao bera ki tosunda muliro mbali abagala okujokulete fitina qala qutu ya rasulullah ara'aita in dakhala rajulu alayya dari atebwe bali jewe fitina katugambe abali kusaidiyo kwagala okumenya omuziki nabalese fitina bwali janga aina bya nyonyole waka ayingide mu kikomera ayingide qala fadkhul baytak yingira mudiro kati bayitu kati wano mulujja bwajja omulaba ali kusaidi eri fitina n'omulaba shaitani yinza okugamba kati omusajja ze wandi mwadde abantu be fitina tubawa biseera nabbi akugambye fadkhul baytak yingira mudiro lyo qutu ya rasulallah ara'aita in dakhala alayya bayti bwana yingira mudiro ngenzo okujja ali mudiro omukyala yamukalimbisiza dda qala fadkhul masjidak masjiduk chovola ba zezimu ku hadithe ziraga nti buli muntu mu nyumba yotekeddwa okuba n'omuzikiti gwo ewantu wosaalira eswalazo si buli wantu wogwo wonna wano kibula weeri mula olina okuba n'ewantu wosibawo n'akagoye awo ali muddiro yingira wosaalira bweyingira wasna ahakaza waqabada biyaminihi ala lkuuci okole booti gendawo muzikiti go anti okole booti bwemala okukola booti waqul rabbi allah hatta tamuta ala dhalik akaseerako ku byomusayi ke kaliwa nga gwoli naye tomukola ki ebigabo bya nabbi ebyo tubiri sallallahu alaihi wasallam tubirimu oba byebyo Allah byebyo kiyimba ne basajja balaba badde basajja baamu bajje tebabadde wanji bonna tebalira musowaani yemu olabye sibawamu kiyimba yennyini yeyali olupapula olwaliko nga abantu abawali mubajjeemu mufuti obwesiga cwe n'alulya kati saawe nayogera oluwarabu nagamba inshaallah biizini maula tojja kunemerawo biizini maula inshaallah wallahi ng'akulinaanye ate mmwe fe abatabuliiki bino ate tubimanyi nnyo tusese tuleke ebigere tukwate ku street ya William Street myaka 10 abasajja basula bonna balya bonna ne shaitani neyingire eno waggulu ne bukere nkyanga buli mutakyayagala kulaba ku munne emyaka 10 sekomu yagamba n'agamba oyo bwe twabeeranga mu byalo nga tukola ddaawa tula ffenna abo boda naye akaseera katuuka nga shaitaani ezze etuyingiddemu nga saidi emu egamba mmwe mutusiba endala egamba mmwe mututta naye ng'omulaba ali mu kasonda bw'ati amwenya weesigaani ku zamani eno njagala ombulire weesigaani Allah tusaba Allah jalla jalla wallahi atusaasire
Allahumma tusaba Allah tusasire. Allahumma nebigambo byokitwa Nabi Muhammad. Hadithe semba yo. Akhbarna Abdul Razzaq an Muammar an Qatada an Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud yagamba qala kaifa bikum idha labisatkum fitna tu yarubu fiha as-saghir. Mugenda kuba mutia. Liwaye ndale gamba kaifa antum mugenda kuwangala mutia. Ebikemo akasere bekali tukange ebikemo bibambadde. Nga mulimu kasera ka bikemo. Ngebikemo bye mulimu. Ngebikemo ebyo nga yarubu fiha as-saghir. Omwana omutonga mwakulira. Enzivu nlazili bili. Mubikemo ebyo musajja omuyogere kigamanaga ne bannaye tuliterera di. Nze kuva mu gye kyenda abana mbazali demo fitina tulikoma di. Musajja mutabuliki. Nagama tu tulibera kwa odinga tutulwanagana. Nitugamba bismillah na amiru wa fiyoyo. Ngateri kwe kutula kutulamu. Ateba nobeno, ateba nobeno. Neyo no. Umano mutatu kukulida mbikeme vyo. Orobu njibu wabyo. Enzifu nulendale gamba. Ngomwano mutobi yakola. Biringa bya kintu ki. Kwe gamba obono onefu. Obukole wabantu wabakulu atemwa na mutobi yabikola. Eno enzifu nulajiri. Ngumwano mtuwa lehi bintu biyaku wihunya. Tebelezo mwana miaka kuminena kuminetano no mwale ya kazina. Obukaba obuwele na abakaza abakuru abazanye buliligi. Nengo mwana baliaba ngazina bukunya. Taina muna gundi yonna. Kubanga ebikemo mwebakulide. Umwana ita umiaka mwenda. Umwala. Haba mumu mwina haba naba mwaba wala nga mufuse sababu na mwebe njini nga mulibikemu. Otambula na yene inga yamba debaka show. 7 years. Naka ntuka mkuti. Mwana mwala. 7 years. 8 years. Tunulira bana abana ka video akatambula ku social media. Bana bato temwakalaba. Omwana omu yali mu top class omulala mu baby. Omwana omu top class omulala mu baby. Ngomwana omu alina emyaka 5 omulala alina 4. Naye ng'ebintu bye bakolola okuba bakulidde mbikemo. Obwononefu nga ne bajja bamaama baffe abatuzaala baali tebabimanyi. Era omusomesa agamba mukire obadde omukombe otya susu komba mususu era akaana ne kagenda wa abaana bato naye nga bakadde baffe bye bataakola bye baali tebamanyi amasala g'ebbakuli naye ng'obwana obuto bimanyi kati. Muli wanga kaifa bikum idha labisatkum alfitna Allah yarubu fiha as-saghir wa yahrumu fiha al-kabir. Omusajja omukulu abikaddiremu abadde omusajja omukulu myaka 4 akaddiwe nenga atuko kubera nga tanatuka kumera ne ebikemu ngabi nagamba iyi wono nifunga bonji wa yutakhadhu sunnatan atembere yebikemo ebitali birungi abantu bajifule enkola kamba weyo ekikemo kimu ekikemo kya sukuru eno system je musobenza mu abana ekyo kikemo kinene ngenda kulubulayo ki wa yutakhadhu sunna abantu bajifule enkola fa in ghayrat yawman omuntu bwalija nageza ko gamba naga abannange abana basome dini bine byemikono Allah inenge rijja some senge rijja tubisoma obwa yingini obwachi ogeza ko gamba fa in ghayrat yawman qila hadha munkaru yi omuntu bwakulaba nga tosomeseza mwana luzungu alabira dalanga okoze ensobi muzza busilamu mabega nimbi era nosomesa obusomesa omwana w'Qur'ani simane hadithi nga muwalimu era abasiramu bakusaasira iinaye agenda kulyawa omulembe nga bwogulaba
kyokka tebasaasira webu data manyi kufuna wuzu sula ne basaasira hafizu ina ebyamagezi ebyamagezi yakomawa ebyekisiru byebiriwa sebo kicho yagalo tugambe ebyekisiru byebiriwa tuli mulembe era kyovolaba edda gendo obuze edda amasomero gabirali ne bugembe abana batukanga musana winga bogera luwarabu ku paledi era baseka abafuluma mu maahadi zedda maahadi ye bugembe ne birali kyenda mu etaano kyenda mu musanvu awo kyenda mu munaana kyenda mu ena kufuluma bufulumi sanawi ng'olaba kabaka ng'olaba basomi esawe eno mwana afuluma sanawi nga tasobola kugera wadde oluwarabu kasita baatandika okutabika ne baagala okuvuganya n'abeebuddo kiri kyali eddiini tusobola bigatta tusobola era eddiini yafa abaana edda ebintu bye baasomanga mu idaadi siniya fusalitha idaadi subjects ezimu baziggyawo kubanga jjukira omwana aveeno nga tulasinya wano oluzungu sinya wano oluwarabu sinya kati bwatuuka mu wali webagya oluzungu naluleke ne kati ebyeddiini eno babifunza era omwana ava mu sinya fo nga tasobola faraidu talina kyamanyi naye abaana edda mu maadi zedda birali baseeka bagambe bavanga mu bava siniya fo gendo gimalako abamu nno na P7 nga faraidu eyo katuumu kabiji nga faraidu laba batandise okufa nesaawe nogenda obuza abaana basanawe kubanga adduka kino kyali eddiini ate kati ogatteko babba ebibuuzo olaba amasomero g'eddiini gabba ebibuuzo kati omwana omubbire surati ikhlas kul wallahu ahad ate nga abafuuse sababu amasomero gali gagwe mwabazadde kubanga omuzadde agenda kubiraali ku viddi ng'abaana bamaze okukola midi yatwala omwana we ku bayi n'alinda ayogereko ne dairekita ayogereko ne mudiru mudiru namugamba obadde ogamba kihaji haji mbadde njagala kugenda naye gwe mutabani jangu omwana ono kale ndabye ku makisize naye nga ndaba hadithi zino ne kurani afuna kyenda mwenda ate sayansi zino eziri katale nga ndaba abigwa nti omwana wange baana abamuwalimu agenze complaining omwana ebino ebya kurani abiyita nnyo ate sayansi zino alaba afuna teni genda obuuze baseeka era ekyo omanye byenjogera osanga essomero nga lya busiramu bagamba Islamic school era gwe musingi somesa theology nebiteekako saidi ebyoluzungu wallahi nosanga abasomesa abasomesa eddiini Qur'ani hadith nga bamaze emyezi ena babanja mudiiru akanya bagamba mune kino ekintu kyaffe mugumiikirize kyokka abasajja abasomesa Napoleon ebisajja by'omumuliro byo buli kaseera abiwa buli mwezi ekisooka bano baseeka asooka n'abakena sente abawa emitwalo asatu asatu biri ebisajja bano abasajja abasomesa bi John Speke ebisajja bisimaya bi Napoleon kakadde abazadde bagenda ku vidi ku ssomero ly'obusiraamu Bilali Ubayi baseeka ba Kulaani ne batuulaawo omanyi bwe twabeeranga ku vidi abasomesa baabeeranga awo kale nga balinda omuzadde aze kugamba akwatemu afunagame musomesa asomesa physics aliwo ankwate abasomesa babeerawo aba Kulaani ne tawhidi teri muzadde ayinza kukwata mwana we mfunira ku musomesa wa tawhidi akunkwatire mumwongere akasente aa era baseeka b'eddiini ku masomero ago bo tebakyabeerawo ku vidi kubanga teri abanoonya fa in ghuyirat yauman qiila haha munkaru qaalu wamata dhalika ya aba abdurahman akaseera kukalituukawo ddi wange kutata abdurahman qaala okumanya guno musiiba olaba gulya ne baseeka osanga seeka nga ayogera wano emimbali ayogera obulungi bw'eddiini bigwe naye nga mu baana be bonna ayi teri gwasomesa bwa seeka bonna abaana kati oyo aba atugamba ki oyo muyaaye oyo aba muyaaye munanfuusi munafiku kati wano atulirawo ki wano aba atulirawo ki abaana be bonna bali walala
kubanga bino tabina musikha era muli mutima alaba bakadde bebakola nsobi chovola babana baba tutte walala baseka banji uru baseka bogamba abana babwe baliwa nga abana babwe bandi badde mimbali abana babaseka abo baliwa nga tewali kyabalya akaseera ko di nagamba idha qallati umanaukum bwe balikendeera abesigwa abesigwa mumwe wakasurati umara ukumu nebayitira baamiri abakulembeze omulabye obalabye tabalimu alinga aliwo kati ibnu masudi ajja ku nabi nabi alinga yogerere kalerwe eyatulabye regional qadi sipuli mufti mufti sipuli muqadi qadi nolabaawo mu katundu kokka bwe tubanga tulina imam ku muzikiti atwaliwa nowonna wonna n'omuzikiti omulala gube ne imamu district tubeere n'omuntu ogwo district qadi basi amala tulina imamu waliwo wetwale ate waliwo wali wakati kati ate waliwo kati ate waliwo district qadi kati ate waliwo regional qadi bonna bakyabo ate jukira buli ofisi eyagala sente wakathurati umaraukum baamiri bangi buli omu akola ekibinja ayagala abeera amiri ba umara imamu mu muzikiti osanga omuzikiti guliko imamu guliko amiri deputy amiri owa dawa deputy dawa secretary deputy secretary treasurer deputy treasurer kwegamba abasajja eri twabagamba ewaffe eri gye tufulumira ekajjansi balina baamiiri kumi n'omu buli omu afuga mwezi nabagande bade basajja mweno nammwe baamiiri kumi n'omu kumi na babiri mbusimanya mbu ahalushura nabagamba ebye muyinza ogamba ewaffe soogerayo ndowooza olaba wenka suseeyo akayinja omanyi olwo yamanyira nangamba kati anti nedda kati kale kituufu wayogedde naye kati wandize ewaka ate tubagambye muganye musobola okukkiriza mbyogerere ku malakazi mu bayani musobola kati wemba muganye kankozesa omuzindalo kubanga nkimanyi nebona ba mu nyumba yo kajja kutuukako sobola okukkiriza okumpa bayani mbalase tosobola era wetuba mushula mulonda balala kubanga mumanyi oyo mulalu kati naye nkanzire eno nkasuke baamiiri kumi n'aba buli omu mbu amiiri wa mwezi kati nolabira ddaddala nga abantu bateekateekawo ebintuntu ebitabangawo kati ate oba ogwo gwali mulembe gwani amiiri kumi na babiri ayi bakama bange nno nabo badayala ekintu ekitaliiko bujulizi bwonna wadde bunafu dulinga tukyalina amiru mazinga yekka ngaomulimu gutambula naye olaba eyo bidi enene tewakyali kati bakola ki buli omu ayagala buyinza naye nga tukyalina ogu nga sipiidi yokka abavubuka bitambaala engoye ziri waggulu naye osanga omusajja afuluma mu jjama wallahi nga talina imaani nga mukwenda allahu akbar ebyo omusajja yagendanga mu jjama n'akomawo nga tivi atunda butunzi webuuza bano era abantu abasinga ekyabaddusa omulimu imaani nene ne babeera wakati kati imaani nene bagamba abaina hulu buli omuntu gwawulira akuba omulimu abazikiri tebakuba mbuno betola kabuli kuba ebbanga lyensomesa olyolambeekubantonetola kabuli teri ekyo wabula bagamba abatujjamu edduniya kubanga obulamu basaafu bulamu bwangu kulya kimu abakyala baffe Allahu akbar nze bakyala bange teri muganda wange yali abalabyeko kati ate bwegamba baganda bange kati ate tonyira mikwano gyange bagamba olaba embwegobo w'ekiwempe sitokisi giravuzi
amalo kuteka kukana akumasu na yungira kuna akalala ndi sina ntebe nga tu si ntebe zaaji nze nterewe mese nyomba kutula wansi adabu taam ni katibaye nje bukamiru 12 idha qallat umanaukum wa kasrat umaraukum buli wa musika se yakayinja embade mbimanyi olabi wasite kubira nozo ndabi ayaka na kubapala bakube simu neze no nebwo kube simu nze navako nange simanyi inze nsobola kunga ne kintu nengwa to muzindalo ne ntabuka wallahi nga simanyi nga ndi mukambwe nnyo kubanga nzika sina nze request kwesi wa qallat fuqahaukum kastabali kendera bafuqaha muddini wa kathrat qurraukum ne bayitira abasomi ba Qur'ani just omwana akwata bukwasi seko mwana ajimala ko myaka 2-3 njagala mtu ala muluzungu oyakute Qur'ani otunulira abafizu bennaku zinonga yamba dobu patine we ne bagamba oyakwata Qur'ani bakwata bukwasi tamanyi makulu akwata bukwasi nabi alinga aliyekalerwe atulaba kuba kwe mulembe idha qallat fuqahaukum Qur'ani eno mwana wo utandiko jikwata baba mwadde bisumuluzo alina kensoma 10 zaino okumanya ensoma 10 nabi yasomera Qur'ani miaka 2 mweji bweyagala omwana waji kwati emyaka 3 okuva ku alifati ya mpaka ku nansi buli aya erina hadithi ejivunula olino oluwarabu lwokka lwokka ennimi eziri awo balaga bikoze bitya sarufu bikoze bitya okuyiga ojivunula emyaka 10 oba otandika butandisi niyo omuntu ayagala kwatemu emyaka ishi idha qallat fuqahaukum wa kathrat qurraukum kusoma buki atewe utuka mulamanzani nekiyitirira olaba wafazi nosanga afizo nga saze emiziki tebiri mulamanzani ebintu biri Uganda bwamara wanadduka emisinde ayina kati kugeiba naye ayibane mukozi obuyayi atu bwoba oyagala okutegera kyegamba linda talawuya hafizu akimanyi nti muzikiti basala isha sawa 2 isho rugwa ku 2:10 2:15 batandika talawiya akere waka amanyi 2:15 taliwo jukira batenda bano nabo bahaji teba nebamulinda tanatuka olwe kyo kikoza kigenderedde buli kaseera tu nga batudde awo balinde dakika nga musanvu ati nayingira muzikiti nga kute chupa cha juice ne kanzo like kikofira abayitamu ye nazimbi alinga sekoko amalala akute chupa cha juice kisprash bonane uyo yitambu ati ero tukana kwa tomu zindalo ista uu tana sala isha tandikira kutala uya yekola yabwe idha qallat fuqahaukum wa kathrat qurraukum yene kabatanda nga basaza babiri basatu era olumala okusaza ezize kasasaza oli yaba bweru nga takola muraja tasala era bawufaza basinga mulamazani tebasala talawiya bo basaza busaza tebasala basaza busaza tovola babamba tusaza tebayina wuzu kubanga yasaza busaza newe unya hadithi egamba nti man qama ma'a al-imamu hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layli mukwatako era munnabas asome juze soka lakini soka nya yinga libwe ali utaina chakula ono bwamala munne najja barakallahu fi nina kwate kuba nakola ki against kakana ngatina yali bweru asaza busaza abadala bubadaz kati luachi idha qallat fuqahaukum wa kathrat qurraukum
Niyo muntu nga manyama kuruga Qur'ani, nga yakwata Qur'ani. Wallahi muntu kwata Qur'ani chengira Allah bakwa denisifu kuyirimu. Nga manyi abera wano. In fact magharibi yegendo kudaftari wa mwletira wano. Bulika sera kubera ukusaba kudua ya Allah mpa ya khiras. Kubanga tuino ayinos utusomere dobozi dunja ya Allah. Ngenda kunde dobozi nempa ya khiras. Ayingira muna asaza isha. Hafizu ya ndiba dasaza na isha abantu bagendo kusaza talawiya. Miaka ili wagende lide. Yagamba Nabi Muhammad sallama. Yagamba Abdullah ibn Mas'udi. Ntinu watufukiha li ghayri dini. Nibatandika okenku kamu vitali dini. Kasete bika lituka. Baita abantu abamanyi simanyo profesa gundi nenga bakenku sembitali ichi ne wabawo okusoma simanya abana bagenda abana basinya fo bagenda kole bibuzo bagenda basabire dua baseka ne bagenda ngabagenda kusabira abana basinya fe oluzungu sinya 6 dua seka na imkana gamba bana mwe musome alino kuba sinya 6 elevo ebyo oluzungu musome alla ya gamba iqra soma iqra alla ya gamba hal yastawil aya zitegeza bila lazi chusa yoge Engeri jogamo msajja waswaswa akoze procurement intimo manyanya gamanti oyote baba bamanyi omuntu yaige byojolo neba muita mumanyi byo neema mumanyi wawa neba pita bebakola abo siba manyi ingini ya simu manyi omusawo simu manyi aba manyi beba bake kamwe elimu sharui ne watufuqiha li ghayri din kasta bantu banake enku kambita lideni muba qaddasa Gundi musawo gundi inginia abo tebali bamanyi kumulembe kwa nabbi bali wo ne alu ulama e abamanyi kubanga wala warathatul anbiya bebasika babani abamuli sensenu abamanyi bedini gundi musawo inginio wachi chechi so what nabali bebisia gabangi ba inginia Aba samize banji nga musawu Nga musamiza inalubala inebi gali Akanikama sanyalaza janjabu omutima No wana mbuno inabana abasawo chechi so what Tumanyiba antu nino mwana ya kuata Qur'an Na malathana wikati asoma shariye madina Ulile chisemba yu Wal tumisati dunia bi amali la akhira Nibano onye dunia angabajino onye za mirimu ji akhira Allah ogende makka abantu tutwala abantu ogende makka kola umura ibada ninga abantu banonya sente bali ku boat cruise banonya sente mu mirimu gya akhira te banonya mu sente banonya sente buli wa muselfi buli wa muselfi walo seke ya gambi yali yakatuka ku airport na gama nina ku 10 aga Ah, siku ya yogira ku radio nagamba nenda ku 10 aga ngabulu nako dua jensoma e yanukulwa mwangu enga tezinagwao era abantu badde bekulumulule uwe bwe baleta sente nagamba kati kwa kaita kabiri ntambula anti bamugamba muntu wa ve makka obanna ku 10 ameka abande banonye dunia ngabajinonyeza milimu ya akhera abantu bateka wa masomero geddini Somero lya Qur'ani lya dini Islamic school abane batwale abana babwe ne bukere encha masawo ne yefula nga toluzungulo lusinga mu bunji omusajja asasula sente yali amanyale nengo mwana tatambula tusabala jalla jatu okutegera fenna daruswe wedde kisemba yo abebitibwe ebintu ebiri ku supreme council dua kusabirigana ononya go wagira omutufu natali muki Echo chibawe cho kuyiga abasilamu Mwena abali wano mwine mizikiti je mutuara Mwena abali wano Mwine miziku mbera Na ye Bwemufu na angu butakanya mizikito dukanga ku police Tutulenge nsonga tusoluvinge nga abasilamu Wali waba antunga ye wana Katugame chairman wa mizikiti Treasurer Olokuwa mkwano kwa DPC Kabuli akagwao akubira DPC Obayima Kabuli akagwao DPC Aina mkwano go SFS. Bugenda kere nchi Allah kugezise na abantu. Aleta abantu maseyo. Atebonga baina security kusinga. Biebili kusipulimu. Bulewaga manga kumufti mubajeda. Ngaleta abajaz. Kusipulimu.
ate mukwano gwa president Museveni bule ba mukabanga ko baseka muzata ngaleta abajasi ngaleta abasirikale benyini banne akakodyo ka abadako zessa ke ba mukola ko ate bo ba security musinga kubanga ba mafia no gulira guno muzibu era ba mugambye guno muzibu byenyini byabaddakola nga bule bamugambako aleta bajasi bule bamugambako aleta era nga nabano bewaana abo abamuwagira bagamba tobusobola kusobola oli ne Museveni bali eki olabye nesenga ensonga zajjanga n'atula n'abo walimu yego bakaba walimu n'asembeza ebisajja ebiyayeyaye ebisuubuzi nga looza n'asobola okuba manipulatinga essaawa eno bafuuse ensolo bakambwe bakambwe nyo abu njagala gwe wewunye omusango gwali gwakubereyo nga 27 ne baguyise ne gubereyo nga 16 ebi wallahi tebiyinza kubaawo okujja kunga abakirimu banene kubanga gwe koti omanya kitegeezo kukyusa koti gwe koti ya 27 netulanga 16 yabadde tudde bweti basajja bala bayatuse ku koti takbira nezivuga Allahu akbar abawa abaina takbira neri bebawa bila baina takbira kati omulamuzi bwe yatudde n'agamba bannange kitufu nali nabaita 27 ne waliwe biguddewo ne mujja leero naye ate kati nekira kye tufunye nafunye simu okuva mu high court fayiro yagitutte ebintu bigenze mu high court speed yokaloka ko biddukira kubanga bagala high court egusale mangu nga toyina ba kuwera chance kujulira kubanga kenyini nga bule bamugamba ko aleta majje kenyini akodoke bakozesa olaba weweteeka ku basajja abatali bannaddiini ne bwosoma aya tebaziwulira babu dukiyimba ule yabasomedde aya nabagamba wa atiu ya ayu alladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi bane mugende mu qur'ani ne bagamba ye yabisoma nga badde tajiteeka mu nkola ye yabisoma nga badde tabiteeka mu nkola aya temusoma kati koti yekola olabye ate kati ekindako kyemukimanyi abasirikale bwe bebungulula ekifo kale wewunya abasiraamu abatanywa mwenge buli kaseera ekitebe ky'obusiraamu nga kuliko magye na security n'abasajja bamumundu abatali bazzi ba misango ekigenda okuddako kimanyi anti gavumenti mulimu gwayo kukuuma bannayuganda with peace ekijja kuddamu abagamba nedda ono muyinza okulwana kino ekifo tukiggale William Webber tebatandika ne bagamba abasiraamu balwanye tuggalewo kubanga bonna abasirikale abajja ne kooti tebabwagala busiraamu tebaagala tebabwagala tebabwagala wallahi tusaba fe tetukyaswaza wabula tetukyaswala tuswaza buswaza bintu twabiva kubanga awo wetuli tusaba la jalla jalla tusasire kisembayo ekyo nakyo kiwedde nja kinyonyolere wala mu bugazi ekyo nakyo kiwedde inshallah maye nakyo kyetaaga musomo njabba kuba omwezi guno gonna mulamba tulina okutambula nabo ebintu tubiraba tulina okuteekawo eriiso kubanga n'abawaabye nabo situbamanyi kubanga singa ekintu ekyo kigwa ani agenda okikwata kati kyovaola tugamba abasajja abasiraamu basemberesembere kumpi abekibuli bavaeri gye beekwesi basemberesembere kumpi abatabuliki base kubanga ekintu ekigenda ggwe essaawa yonna nzikimbabulidde abudu kiyimba amaanyi gaayogeza goloza ayogera eka gwe magezi goloza ayogera eka omusajja gw'omanyi nga gw'olwanisa mukwano gwa munene niye omusonga mu bwoti olugalo ne basajja balaba oza basajja balaba ali eka ate no munyankole mbu ate taata we munyarwanda mbu bigambo by'abantu ebyo bebalwana kati simanyi oba mukama waffe ayinza okuwagira omugisa nalekawo omunyarwanda we gamba ebintu byonna bizibu wallahi kusabirigana
sabiri gane na ye embere nge gaze ekoze eki abasajja be yapoti wallahi abana babakoze ko mulimu ate si yapoti yokka wallahi abanaku basusso kulinyiririrwa mu Uganda ebimu kubiremeseza Uganda obutakulakula nokubanga ensteri mu baraka obulyaza amanya bungi eno Uganda asira ni gwanga gagga mu myaka gyensanvu abantu bakulu bakugamba twawa Dubai obuyambi President Museveni nga ayingira mu buyinza abantu batugamba bali 15 million esawe nubali obukadana mu obu ebimu kubifule gwanga gagga bantu kubanga bangi nete tukudwachi kubanga temuli baraka kubanga abanaku basusokaba Allah tayinza kuteka baraka gwanga lifani abanaku basusokaba abanaku basusokaba nga ababanyigiriza be bantu abalowoza anti ba kitalu abantu bali ku internal affairs enguziyo ka olimuki nkulaba oli muganda tambula mungu omuganda kama nyiroko ka tambule mungu omuganda ye interview eyo gosobola kutambula mungu omuganda tambula mungu omuganda kulabya a golimba tula walidda wali la ilaha illallah terimu yaya agenda ku internal affairs abandi basasula sente zaabwe abandi ba yero nekakutana ngo oli muslimu ku airport gumtambulike simu abalukaida olagawa wali wo omuntu omukyama yinza kuita ku airport abantu batunda ebintu byabwe ababakaza abake CCA abayere nguudo bakera sawa mwenda ni basonda obusente bera nguudo apakira omwana wagende bweru kucheya nonye green pass nene omugamba tojja genda nga byonna birina ne mujja kubisasulira chovola balla jalla jalalu bwe mu covid bwe yajja abasinga okufaana ono mu Uganda bali bagagga bali n'ebizibu chovola abana bawe bazolo abana bawe bazolo hebu tabika wasinga abana baba gagga bikulimo byabanaku omunaku omutaina kigambo taina kigambo ono omunaku halina sente ko ya poti yaita omuntu azina buli kintu kyona kyono kina dawali tojja genda olagawa ngenda Canada ogende Canada no sobole iwo efitina ekisawe ne kibere ntebe ya poti ngeringa nimiro ensengaga lwaki ebyo abantu bangi bayina amaziga ku mitima mubali nyirira ata amaziga abo siga wanogoka mujaga sasulira wallahi ate fena ntugena mutaka ako kamala mbuli kantu fena kabuli edi tumene tiatu soseyo tujja mumugambe tujja tiatu soseyo tiachivudde mu ekintu ekyali ekike nobati mayombo tiachivamu nobo mayombo eri yakategate yakivamu mutebire tiachivamu olanya tiachivamu lokechi tiachivamu namwe mujja kukivamu wofisi yo najoli na waliwe yajirimu abantu abali ku airport ku entebe ya airport kumulembe gwa Idi Amin ogobote tebachi aliwo namwe mujja kuvaawo ate bubi chovola balla wa abali na bagagga bakutte muladde wa chima muladde wa mutime no mbukuru sente zo nana atukano kuingira mwezi aline ensonga lwachi abakwata tusaba la tusasire fina abana kubano mubaveko kubanga naye babagamba ko mugamba atanya na ngamba President yampo omulimu mula bakitufu tewali ajabba sobola mu ma office tewali ajabba sobola ne katonde ya batonda katonda wa bana kwa jabba sobola katonda wa majabba sobola katonda wa majabba sobola era kasira je kali barakallahu lakum subhanallahi wa bihamdihi Allah